Bannayuganda baguddemu ekikwe era nga kyekango kyennyini bangi balabikiddwako nga balina mu kukankana tebasobola kuyimirira yadde okwogera obulungi wabula ng'ate mulimu n'abazirise nga tebakyamanyi biki ebigenda mu maaso oluvannyuma lw'okufiirwako omwagalwa w'abangi dokita ate era nga Honorable Kato Lubwama munnange atuvudde ku maaso yavudde mu bulamu bw'ensi jjukira nti Honorable ono ku lunaku olwokubiri abadde mulamu ketekete paka lwaggulu era nga abasembyeyo okwogerako naye bonna munnange baguddemu ekyekango baguddemu ensisi nga Honorable Nsereko teekako ba Abitex ba Misa Kisemakula ba Haruna Mubiru balabiddwako munnange nga bayiwa ne ku maziga nga booza ku mmunye nga bagamba kiki ekibaddewo nga nange bwe nkyebuuza nawe w'okyebuuza kiki ekisse Kato Lubwama ku ssaawa eno amangu gano era nga tubadde tukimanyi nti no omugenzi abadde atawaanyizibwa ekirwadde era nga abadde yeetala nnyo mu ddwaliro eritali limu agatali abiri mu nsi yaffe Uganda tekako n'ebweru wa Uganda olowooza kyandibanga y'ensonga lwaki munnange afudde abamu beebuuziza afudde kikutuko Abitex yakibuuziza wabula ng'ate bannayuganda abamu olunwe balusonze ku katambi kano kengendo bateerako ak'omu yavaayo n'alanga n'ateekawo profese oba n'alagula eri enkambo y'abayimbi n'agamba mulimu omuyimbi ow'amaanyi agenda okufa mu ggwanga lyaffe Uganda era n'akikkaatiriza n'agamba mulimu omuyimbi omunene ow'amaanyi agenda okufa mu ggwanga lyaffe Uganda gw'olowooza omuntu eyakola akatambi kano yali arelatinga ku bulamu bwa Kato Lubwama yali ennwe agisonze mu Kato Lubwama ye gw'olowooza yali akimanyi nti nno Kato Lubwama yagenda okubanga afa kubanga okusinziira ku bibuuzo abannayuganda bye beebuuza n'engeri Kato Lubwama gy'afuddemu abamu balowooza nti omusajja ono yandibanga yali akimanyi nti Kato Lubwama agenda kubanga afa igwe okirowoozaako ki we nsaba woobeere nga otwekuumirako wano ku YouTube channel yaffe ng'oyagala okuwulira ebisingako wano eno subscribinga kwata ku kadaako waggulu buli video na gye tuteekayo ebirenga ekutuukako ereme kubanga ekuyitako twegatteko okomentingaawo naawe otubulire ku ki kyolowooza ku butambi nga buno katuteekeyo akatambi abannayuganda ke basinze okusongamu ennwe natumanye ensonga lwaki bakasonzeemu ennwe katugendeko mu katambi. Waliwo omuyimbi mu Uganda ow'amaanyi anaatera okufa. Nkaddamu waliwo omuyimbi w'amaanyi mu Uganda anaatera okufa mu bbanga eritali lyawala muteeke waaga okusinza ku bubonero bw'endaba omanyi buli myaka 10 gino g'abayimbi ab'amaanyi abawera bukyanga tandika 2 mpaka ku 2 twannaba kubaawo muyimbi wa munene agenda naye obudde bwonna ndaba waliwo agenda mu bayimbi abanene abajjukira wakati w'emyaka gya 89 mpaka ku 12 wakati awo twafibwako abayimbi abanene abaawera omwali Kasozi omwali Sebadduka Christopher omwali Basudde Fire Bongo Lutaaya bagenda mu egyo emyaka 10 egyo wakati wa 12 mpaka 210 abagenderawo Tomoni ne bonna yabakira yali Kafeero Jime Katumba bafiiraawo eri Wamala bafiiraawo Sala Birungi bafiiraawo mwegye emyaka 10 wakati wa 2 mpaka 210 kati 210 mpaka 220 abayimbi abagendeddewo basukka ne 12 abafiiriddewo naye ab'amaanyi radio y'omu ku bo abalugendera mwegye emyaka 10 AK47 Dance Rakla yayimba tugenda kusula mu ngatto Mr X olw'omwalo omuti yali yatandise okuyimba Sera yafiira mwegye emyaka bukyanga tuyingira 2 tuli mu 223 tugenda kuyingira 224 twali muyimbi munene yagenze naye okusinzira ku bubonero kwa buli muyimbi omunene afudde mbadde ndaba obubonero bwadde bujja bweyoleka kati ndaba waliwo omunene anaatera okufa mu bayimbi bwammwe abanene waliwo anaatera okugenda balabudde mwetege. Kato Lubwama abadde mulwadde wa pressure ne sukaali abadde yafunamuko n'obuzibu mu kyenda era yali yalongosebwako ettaki so embeera nga weebadde abamuleese bagamba nti yakolapsinze okay so agenza otuuka wano ku ddwaliro tumuteekako ebyuma tugenda okola entunuusi nga tezikuba
omutima nga tegukuba so azenga embeera alabika yakoze eki nga yafudde dda nga tetulina kye tukusobola kukola ki nga tetulina kye tusobola kutaasa so tuli wano tuli mu ntegeka yakulaba nga engeri gye tutegekamu ebyokuziika inshallah so kyekyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun amawulire gabwagatyo bwe gali teri kufa asobola kurivaasinga mukisa eri eggwanga lyonna mpitidde ku mukutu guno ogwa TikTok okubabikira ensonga eyo omusawo ntegeezeddwa about 1.5 hours ago nentuukawo nkakase sikulowooza nti naye bannimba era kyendabyeko kyekyo Honorable Kato inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Mungu bwatyo bwasazeewo era tetulina kye tuyinza kwongerako mu nsonyiwe benzuukusiza ku makya naye kyekyo ebinaabiddirira kati tunaaba tubategeeza bati nkozesezza omukutu guno ogwange okubategeeza nange kyentegeezeddwa driver we wamutuusirizza wano nga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun nga Mungu amujjuludde kitalo nnyo nnyini ddala abantu batandise okutuuka of course mu nnamba ez'enjawulo but tusaasira wetu tuli embeera mwe tuli Honorable Kato Lubwama sizo omukozi obako kufuta message yono kifunyota papa amesha kusanga kubidwe simu badde waka bakubira simu ababeera tangere nkubira benso kubira ku batu mikwano gye family ye ne abatakolagana mu mirimu abatana kuna message yenu abagenda gyebira ku speak for me kyo kyoro kubagamba akatambi ako nkabungedde naye nga enkimanyi nti nno mwali mwakalabako omwami oyo akola radio yavaayo munnange n'akola okulagula eri industry ya Uganda n'agamba nti nno mu ggwanga lyaffe Uganda mugenda kubaamu omuyimbi ow'amaanyi afa munnange ate kimaze ne kituukirira ku lunaku olwaleero olwokusatu bwe tufunye amawulire agavudde mu bantu baffe mu ggwanga lyaffe Uganda nga batutegeeza munnange Kato Lubwama takyaliwo abasinga nga twabadde tumulabyeko ku butambi obumu ku nsonga ezibadde zigenda maaso ez'eggwanga omuli ensonga za Dr. Kulufum ne Bad Black ensonga za Alien Skin tekako ne Palaso era n'azuwaako idea n'abuulirira n'okubuulirira abalenzi abo abato ne tumanya ne sayidi kijagwa kubanga abadde ng'ayogera lwatu abasinga tugenda kubanga tusubwa omugenzi ono kubanga abadde musanyusa kyekisooka abadde wa Katemba nga muzanyi wa Bina Uganda Films ate era nga abadde muyimbi abadde musajja munene nnyo w'amaanyi mu ggwanga lyaffe lya Uganda omusajja abaddemu n'akasente eyakeera okukola obulamu bwe bambi era nga abadde anyumya obulamu bwe gyenvudde we engeri gyazimbyemu obulamu bwe empaka wano ayina n'abantu be yaleeta mu industry yaffe ya Uganda nga bamisa Kisemakula teekako n'abantu abalala babeti mpologoma bonna munange omusajja oyo yali aba buildings abadde muwandiisi wa nnyimba era ng'abantu bangi nnyo be yali awandiikidde ku nnyimba ennungi ezinyuma okufaako obufi teekako n'ezize mwabaliwo ku biseera byaffe tujjukire tumanyi ku nnyimba za Kato Lubwama ezimu abadde muyimbi w'amaanyi kubanga bambi abadde musajja muyiiya tugendagendako mu bumu obutambi bw'omugenzi Kato Lubwama engeri gy'abadde ayogeramu gy'asanyusaamu abantu obadde tosobola kumulinaana n'obeerawo nga tosese jjukira n'entunula ye ebadde esesa abantu nga basinga kumwagalako liiso engeri gy'ali muolamu engeri ye gy'akolaakolamu obubadde bwe nkimanyi naawe ogenda kumumiisinga saabo bokka abamulinaanye wabula naawe abadde amwagala nga faani ogenda kumumiisinga katugendekoko mu butambi obumu obw'omugenzi ate era tokomewo Maze nyatukoleyo ka TikTok wano. Okamanyi mu TikTok. Nina mbadde njagala mazina. Bakazo nange tulabe obonshinga.
Mpakanzo nange twabobo nshinga tonshinga usola kunshinga. Luyimba ki? Magado chichi. Oli mushiru tomanyi nyimba zange. Nera siyimbira gwe kituufu olomodumanya. Omanya abantu balowooza nti buli luyimba abantu balina odduulira. Kati waliwo nze music gwesuulira. Okimanyi nti music fa mayika simumanyi. Kati nga twaliwo abamwagala okufa. Kati nkutereko. Kati waliwo oyo mwala tonterako Johnny Black. Tonterako Johnny Black. Kati kankutereko Chosen Becky. Abundance. Give me your love in abundance. Toka manyako wajirirat. Nejirat. Mwaba ne ku TikTok nga samulabyeko. Neno waliwo omusajja yanvu manni. Nengamba tikatubira otya ku TikTok. Nemugamba nti ebigendo bibuuze nnyo. Toddangamu okukimbuuza. Jogo. Yeno mbuuze nnyoko ye yakuzaala bw'oba omubuuza ebyo. Nze ndimukweyagala ng'ombuuza ebintu by'osirusiru. Kalina ddoboozi. Kalina ddoboozi andisooka okakolemu. Ka challenge ki okamanyi? Kino kinyumya otya? Ntiki. Buwaleese ekintu okutulika tekigaana. Naye Abachina muli babi. Embwa z'Abachina nga muli babi. Ne mutukuza nga ebintu ebiri feke. Kati bonna feke nabatuna. Wano weetaaga nnyondo. Mukama. Abachina muli babi nnyo. Abachina you are bad people. Kati kamansule bumansi. Akabadde kalina okwekuba kokka. N'okuvaayo era tebuvaayo. Kumanya Abachina muli babbi. Baabo. Babulire kuwagira Russia kola bintu bya kisiru mutali makulu. Kale badoka wu. Otuseke kuleve. Otusala. Abachina muli babbi. Lwaki ezo sente z'owasaamu? Lwaki tozimpa? Mbanja kalozikuwa. Ekintu nekigamba. Omuwazaki. Ekintu kigamba. Ate nange nina ekintu ekingamba. Ekintu kingamba. Akonga kasiru nnyo butakuwa sente. Wakajja wala nnyo. Wakajja mu gundi. N'okajja mu nnoni. Wayagala kufiira ku nnoni. Kati olaba banno. Olaba abasomesa banno batandise kuyimba bya kisiru ku WhatsApp. Waliwo obusomesa buyimba obukwata gita. Obwana bulinganga enfaana tobumanyi. Balaba abasomesa naye. Yaka kali bubi nnyo. Kasama bwe kati n'olaba ebinnyo by'embizi. Singa bwe wali mu parliament waleetayo etteeka eriyamba abasomesa. Wali badde otukoze bulungi. Ate ngamba nze nalimba kiikira temwali n'abakiikira omusomesa. Obusiru obuba. Kandi mu constituency yo temuli basomesa temuli masomero. Muki. Abo bonna bawanga ssente. Nabawanga ssente bwe nakoma ne bagamba naye tukamala tulye ffenna. Omutima ne gubazimba ne balaba nga ndidde nnyo ndowooza. Akati nga babalowooza nti bajja kulya nnyo okusinga nze. Bagamba balina akantu ke bagambye. Embwa z'abasomesa. Balina akantu ke bagambye ke bakoza ewoga embwa z'abalonzi wafuna obulu 2,000. Ng'addako alina mumeka. Ng'addako alina emitwalo 5, emitwalo 8 gwe bakuwadde 2,000. Akati ng'olwobaagazaaki embwa ezo. Nabisi temuli makulu. Neno mu balonzi bo n'oyo mwali. Ono yennyini. Tusooka tuddeyo balika twanoonya akasooka lwakuba weerabira mangu. Kati bya kisiru mu politics tebikola. Mu politics ate toddayo mabega. Tinafuna akalulu. Kati bwe wadda mu maaso wafuna. Kati nagenda mu maaso ne mu nkuba. Ni kiggwa. Tikikyetaagisaamu. Naye Maulana lwaki tomuyigiriza okwambala amasuuti? N'akufaananako. Nze kuva dda watu yanjigi gwe temwamulaba we yali yakagenda mu parliament. Nali nyambalanga gwe oyagala kumanyira. Era amagulu gange nagagejja. Oyagala kumanyira gwe nze nali nyambaddeko nga gwe. Galiwo amagulu? Gano. Naye era nnyimirira ndaba yeemu. Ekifaananyi kye Dubai. Ekyange. Ono omwana gy'ava e Kasanda amaala agaliyo gayiika buyisibwe. Kazi kali akakalokovaako bakayita kandi. Kandwa. Kali akalala akabaddirira. Kabulubuutu. Kale omuntu ova otya kabulubuutu. Omuntu ova otya kabulubuutu n'okola ekintu eky'amagezi. Ng'ovudde kabulubuutu. Kubanga kati nze kankubuulire. Naye nze kye mmanyi. Kati tulina okusooka okunyumunguza. Nakunyumunguza ky'ova olaba.
tonnaba okyabulamu akamu okyalimwekko weetaaga kunyumunguza nnyo kunyumunguza emirundi ng'esatu mu bbaafu nga nkugjamu obusirusiru obwo bwonna obutooletoole bwonna naye bwe najja eno ali mmaze okutereeza nga nkunyumunguluza n'ogwa kuno omusiru munno yaani ono amula bwe mulakana akavubuka akaali kazannya akatemba w'omu bbaala ke maliyaki ne kajjamu ate ne kakuteekako ekko lyonna kati owunya okimanyi nti mbadde mbakwata nga sibagambye nti mbalikodinga kati kambala okwanjulira abalabe abatulaba toyanjula kintu kyonna ate obusungu bwaki obusiru bw'abajenalist njagala kwanjula owa people power Kato Lubwama lwaki otugira owa NUP toyambadde red enkofiira red akatambala red ate UPC kikyali kibiina UPC eyamba red sebo UPC erango yona yawangula gwoli mulango lwaki tewagenda newesimba erango tebakyayinza tutisasa kutusiba tebakyayinza tutisasa ongate ku basiru bannu nze nsobola okulamu ndi wa NUP oli wa NUP naye yambadde green ya DP nze siri wa NUP alina ekizibu siri wa NUP nvaako alina kizibu ki ndi wa DP ndi wa Solida nviiraako ddala naye kati nange ndabaka ayero Redi mwatusanga nayo muleme kutumanyira nze mbadde ne Redi emyaka 5 nga nyambala bintu bya Redi lwakuba NUP yaze kati tubive mubiveeko kala za NUP tujja kwambala totumanyira ate ono wa DP sebo wa DP ani wa DP igwe toli wa DP yo kala za NUP ezo kala za NUP baba no batwambalidde kati ona nyambalidde gwe no weyambala ezizo za DP owange ate n'ekirala kakati ono ye mubaka yekka eyaleka ambulance nga agudde mu bantu yajijjayo bambi so abaleka ago ge gamu ku maloboozi mu butambi obumu omugenzi ono bambi bwe yalimu ng'ategeeza abantu nti obulamu obunene bwa geesi tosobola kumanya ddi lw'ogenda kubeerawo ddi lw'otagenda kubeerawo era n'abannyonnyola kikyalowooza okubeera omunaddiini eddiini agirowoozaako ki naddala eddiini gy'abadde asoma nga y'omuntu ey'obuyisiraamu era n'ategeeza nti nno ebintu bya Katonda munnange tosobola kubitegeera osobola okubeerawo leero ng'oli mulamu enkeera ne bakubika osobola okubeerawo kasaawa ako kennyini ng'oyogera mu ddakiika buddakiika ne bagenda okukwatako nga tokyayogera ekyo nno kye yali ategeeza naye ng'olowooza teyali mutuufu oba teyabadde mutuufu yali mutuufu 100 ku kinnaakyo omuntu asirikira mu ddakiika Katonda n'akujja mu fuse we n'akunyiga n'oba nga tokyasobola kwogera bannange nze n'okufa nkutya bannange okufa nkutya ndowooza ebintu bingi nnyo kyova olaba buli ddakiika nze wenfuna akadde akasaba Mukama musaba nnyongere ku bulamu nina ebintu byenjagala okukola nga sinnaba kufa oba oli awo mbimalirize kyova olaba nze omutima gwange eva gubeera ku panic nkolera ku pressure bwe mba njagala okukola ekintu ne sitafuna ne sitafu kikola oba ne sitafuna kadde oba ne sitafuna maanyi oba ne sitafuna ekyo kyembadde njagala kyensobozesa kukola kintu ekyo omutima gwange gusobola okwewuuba nina ekirooto kyange kyenjagala otuukiriza mu bulamu buno nga sinnafa era nsiiba nsaba Mukama nga mugamba tonzikiriza okufa ekirooto ekyo nga sikituukiriza kubanga kwempaniridde obulamu bwange kwenjagala abantu abalala balabire nti nno osobola okuva mu buno obulamu nodda mu bulamu obulala kyova olaba nze okufa sikwagala n'okuntama kwantama ebigambo bino mbyogeddeko lwa nsonga bwe njogera ku kufa nzijukira statement eyava mu jjajja Ichuli Wande yagamba ati okufa era n'agamba nti nno akubamu akafaananyi olunaku ng'afudde mikwano gye ne bagenda ne bamuteekako ettaka n'abeera wansi eyo ewannyogoga n'abeerawoyo yekka nga talina muntu gwasobola kukubirako talina muntu gwasobola kwogerako naye n'ebintu ebirala so wembigatta n'ebigambo bya Uncle Kato Lubwama bannanga omutima guddamu ne gunnuma ne ntandika okuddamu okuwulira nga ntya nze simanyi lwaki okufa lwaki kuntiisa ntya nnyo nze omuntu waafa naddala nga mbadde mwagala naafa mpulira nga sikyasobola nakuddamu kwogera
kubeera mba sikyayagala kulya, mba njagala mbeere mu kifo kimu nga neesibiddeawo siyina kyenkola n'emmere ennemu okulya, nze bwentyo bwentyamu okufa. Simanyi oba nammwe abalala ekintu ekyo mukiyina oba nze nzekka akiyina mu bwongo ng'ate kintu kyalinga nnyo. Wabula tetugenda kukoma okwo, tugenda battirako akatambi akalifane omugenzi ke yakola ng'ali ne Kasuku nga bali mu kunyumyamu. Katulowooza akatambi kaneno tekabeereko ebintu bya copyright naye katukagende muko ate era tukomye.